Ochali mugoberezi mulungi mukwano gwangu olutimbo lwa KSO nkwaniriza nnyo omulundi omulala gwe na mukwano gwanga kirizo okubanga okikola n'otambula nange n'obudde buno okusobola okubanga twekenneenya ensonga ya waka bwetyo nga bwetambula nkutwala kati munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Israel atumala okubanga tukuba tochi mbasajja bakulu bano abavuddeyo ne batuuka okubanga ab'eggwanga yezi balaga nti kati ebikwekweto ku Lebanon ne mujja biraba n'ebigenda kuba class nga ya wala nnyo bigenda kuba smart omanyi bayita smart kikwekweto omusajja omuyudaaya atugambye tugenda kukola smart bikwekweto ku Lebanon bino ebikwekweto bigenda kubanga si biri byola ebya Hamas nedda ebiwangadde okumala kati miezi kumpi kumi omusajja omuyudaaya agamba ebikwekweto bye tugenda okukola ku Lebanon bye tugenda okukola ku ba Hizbullah bigenda kubanga biri simata akwegamba mu nkola gye tugenda bikolamu n'omulabi ajja kutuuka okubanga anyumirwa nnyo n'omu Hizbullah ajja tuuka okugenda mu maaso n'okujjukirwa nti alina okwebeka obudde nga bwakedde dda mugenda kukiraba abitugamba yaani nkubuulidde nti musajja muyudaaya awedde emirimu bwatyo defense minister Yowav Galant yatuuse okubanga bwati akatutema atugambye kino kye tugenda obbalagako obulazi mujja kubanga musiima muli bulungi abatambula ne KSO mikwano mbasiimye nnyo mwebale okukikola ne mugamba kamutambule nange okwongera okubanga twekenneenya ensonga bwesyo nno nga bwe zikyatambudde oluvannyuma lw'akabanga katambudde nga waliwo okubanga abasajja bakulu bano mukwano gwange bwe batyo nno nga bawaanyisiganya amanda bawaanyisiganya ebikompola masasi bwe gatyo gatuleka tuliko okumala ebbanga wakati wa jjiri ya Israel n'abasajja ba Hizbullah embeera eyongedde okubanga etabukira ddala ku booda kati bweyongedde okutabuka nga abasajja bano ba Hizbullah bongedde okukola ebitakulwa mutiitizi mu kulumbagana eggye ly'eggwanga erya Isirayiri bwatyo defense minister Yowav Galant kwe kuvaayo na threatening Hizbullah with a potential ground invasion of Lebanon abagambye tugenda kulumba Essaawa Yonna naye olumba lwe tugenda okubanga tukola temulabangako it would be quick surprising and sharp bye bigambo omugagga byakosezza operation egenda kubanga ya mangu mangu kitegedde bulungi egenda kubanga ya mangu mangu atenga ya byewunyo egenda kuba surprise nene mujja kukitya abasajja mu atengeri sharp kwegamba egenda kubira ddala ku nyama tugenda okuva mu Lebanon tujja balikanga muli mu kwesansa bagateri yenna agenda ogezaako kubanga booto ozanyira ku kino ekijja kale nno njagala nkutegeeze mukwano gwange ebigambo bino banja bitunudde ne bagamba si bya bulijjo okuliranga defense minister bwati avaayo n'atuuka okubanga asuubiza mu ngeri enne ne kiki bagenda okubanga bakola omusajja amanyiddwa nga omu Hizbullah bino nno bigenze okwogerebwa njagala nkujjukize nga amawanga mangi gavuddeyo okulabula Isirayiri ku ki ekisobola okubanga kiddirira asenga bageza okugula fronti za mirundi ebiri eno nga bali mu kufaafaagana n'omu Hamas ate mambuka beyinge mu ky'okufaafaagana n'abasajja abamanyiddwa nga aba Hizbullah wabula Yowav Galant agamba byonna ebyogerebwa ababyogera ye bamanye abatiisatiisa be bamanye kino tugenda kikola nga tulina yenna gwe twebuuzizzaako ate nga tugenda kukiggusa mu mbeera yonna ekijja kijje tugenda kuba nga tufa n'omuntu ani abyogera bamuyita musajja wa ggwanga erya Isirayiri kale nno bw'abadde ayogerako erya majege bw'atuuse okukyalira Northern Border Yowav Galant agamba the country is approaching a decision making crossroad mukkirize mugane tusemberedde atusemberedde akaseera ak'okusalawo tusemberedde akaseera ak'okusalawo ekyenkomeredde kiki tugenda okubanga tukola we are waging a limited war in the northern region atugezaako okubanga tulwana olutalo nga tulwanyisa Hizbullah naye mu ngeri kwegamba obaoliawo eyogezaako okubanga yabusasizi nnyo we are using a small part of the IDF's power atukosa amaanyi amatono ddala kwago ge tulina but things can change in an instant nti ebintu bisobola okubanga bikyuka mu lutemya lwaliiso from a main effort in the south to a main effort in the north amaanyi nga bwe tugatuuzizza mu maserengeti eri mu bannaffe aba Hamas tugateeke waggulu wano
and it will be quick, surprising and very sharp. Chigenda kubanga chizibu cha amani cha mutawana nyo atoja kubanga bote mukwano gwango chagara bono bango mazo kuchira bako ati olibu agambi nti otukanga kanga konzi kasoke mpisewo ebya muwali musaddati ono kafurumu kutusomera kudoa nga sinzira mbitundu ebya namugongo akati nkugamba botuke namugongo jalewe chifo chivaita agenda wajo kubango chamira bakulengeze nti olabe chikomira chiri uwe wa muwali musaddati oyo nakugambye ebikuyinzo buzito nga tonna bakubango ko gatonna bakubango nyikara face nga tennafuma asoko gunile muwali musaddati omulopere ebizubivudde ludda wabiri mirimu obanedda mukazi wo bulikadde bamusigula sigula wo akuno bano bakona agenda edwa weziri tumutebenkeze omusajja obulikaseera akuwoganira wogganya kikaziko wanta manvira omuzalidde abaana mukaaga ajangufu nedwa omutebenkeze omwoyo abalungi mujje tubayambe mu abayina abaana abasula bawununa nga bibogira tubitegeera abaana ne bakaba amazigo omwana n'ameketa amannyo eyembeera sinnungi naawe omuntu omukulu ofuna ebirooto ebitawasuubye bitawamaanyi bulikadde bikulaganga bwogenda mu kabbole emirimu tegitebenkedde n'ebweru baagala kutekakuza muwali musaddati agambe dduwa teziyizi tezibirwa kkubo n'oba oli wabweru w'eggwanga ejja kubanga bweti okutuukako musange namugongo ebisigadde mukwano bibeere nga bitambula kale nonge ekyomaze okubanga okitegedde nze nkyakuze mbasajja b'eggwanga erya Isirayiri abatubulidde kyekigenda okubanga kiddako Israel is ready to negotiate with Hizbullah ekyokuteesigana abaana bwe tetukirinaako buzibu tuli tayari okugenda ku meeza oteesiganye ne Hizbullah kubanga ekikwatagana n'obutabanguko obwongedde okutondebwawo abasajja abo kino kireese obweraliikirivu bw'amaanyi of a spillover into an all out war iste otalo bulunawo lubaluse olujja kuba lwa mutawana n'olwekyo bwe ziba nteesiganyanga izeetu rede if Hizbullah wants to reach an agreement with us and reach a situation where to withdraw from the borderline to areas beyond the Litani River stipulated by the UN solution then we'll reach an agreement with them bwe kiba nga baga tugende ku meeza tukkaanye Nigeria batuuka okubanga bali seseetula abalijja eno mu maserengeta aga Lebanon ng'endagaano bw'egamba alyeyongereyo okuva ku Litani River ekyo tujja kubanga tukikola tukkaanye nabo naye kinaabanga baganyi ebiddirya si birungi bw'atyo no defense minister atubuulidde nti prime minister gwe bayita Benjamin Netanyahu yalangira n'omwezi ogwayita n'agamba nga bajja okupulinga samu IDF units amagye agamu agajje mu Gaza aga moving to the Lebanese border ekintu ekijja okubanga si kirungi laba ati ne saba Hizbullah Hassan Nasrallah n'alabula n'agamba the group will launch missiles at settlements that were not previously targeted nga bw'agenda okulagira ejje lya Hizbullah litandika okubanga liggunda ebifo eby'enjawulo mu ggwanga lya Isirayiri ebibadde tebikubwanganako anti bino ye yabyogedde oluvannyuma lw'abantu 8 ababulijjo okubanga battiddwa okwabadde n'abaana 3 mu nnumba ezakoleddwa ejje ery'omu bbanga erya Isirayiri mu bitundu eby'enjawulo kati awo nibwe tutuuse olunaku olwaleero ekikwatagana olutalo lwongedde okubanga lwogeza abantu ebikikineke abatuyale nnyindo ssaako n'abo abali mu kkombe ebirime bonna tubalaba lunaku lwaleero lutimbi lwa KSO nkusiima nnyo olw'okubanga mukwano gwange okyali naffe.